Yes, with Billy. Samuel, Jacob Svake, but well, Jacob, not Musam, Nanam Sam Town, not having Musam, but Satum Wenda, Mumasum, the case, Saber, to Joko Yanga, Tunia, not Musam, Nana, Munana, Munana, Abili Munya, Munana, Munana Wenda, who Joko Yanga waiter for WhatsApp, or Jacob to our messages on China, yes, Bishop Samuel Walgembe, Mufano Ganganyo. Aina emboza, ino lwali luiti libunyo. Awali ku Facebook, neku Twitter, na mwe message za mwede za tansedda okuja. Yes, tucha liku songa ya Kano, Lieutenant Kano Edith Nakalima. Yalonde bwa mwaka gwali gwa 2018 yali December na kuzomwezi 10, President Museveni, okulwanyisa obulyake, obuli bw'enguzi. Yadenga waliwo ebitongole ebirala nga Inspectorate of Government, IGG Watula, Irene Mulyagonja, yadenga kati yakyusiddwa. Ebibuuzo byaliwo bingi, nga abamu babyogera nti ayinza okuba yagadde okubeera nga making the IG disinfection, okubeera nga tacha amwekeninga. Well, olwaleero tubaddeyo nga bannamawulire oba nga the media fraternity to have an interaction, okwogera naye, okwongera okutegeera her vision, mission, sako ne achievements endala zonna n'okulaba future prospects n'okubaganya ebirowoozo. Era nga omu ku abo abaweereddwa ebifo, of course si leero, naye abadde yes consulting naye okukwatagana naye ye Bishop Samuel, era naye akola ne ministry ya ICT. Gwenyagala tuwayeemu ku nsonga ez'enjawulo, naye ojja kutuwa endowooza yo ku kulwanyisa obuli bw'enguzi, oli awo oba n'okukwasaganya ku nsonga ya cabinet. Olowooza abapya abaleeteddwa ne bana babaddewo, can they perform to your expectations? Waba so kuweleza kuyo subira. Well and good. Tuja kutuka kwecho. Kankume uo, Bishop. The fact that I'm putting on this cape. Already chida gandhi ambassador wa anti-corruption. Na ya amanyi. So amanyi. Amanyi. Amanyi agali mkakofiri munu. Amanyi agali mkakofiri munu. Majiti di buvunani ziwa burujomba dembo agara burujomba dembo agara amanya, no. Marala, amanya, no tewadu amanya mara burujomba dembo agara na ye the fact that kati I'm anointed as an ambassador to fight corruption tewadu chida ada masaa bana yuko na mwenye tucheta aga ambassador ziba njio kurani sawuli yake tuchoa chawe taga wanjio kasokemfune baite nuka sokemfune producer dawazi ya yesuzuki ya wetu atamla the anti corruption work wenyaga soka tu wetu watu danya gani soka mpe dawazi president wa area atamla sako ne speaker Jacob ola nyabi yayo geda then tutandikira kuto mkuu na mbizo yangu akulikeni njoo mukatambulo. Let he who has not practiced corruption cast the first stone. We would be shocked how many stones would fly here. I will throw the first stone. You bring somebody, I will stone him here. Uze Shibanga ko naye ndi mugaga. I have never stolen anything from anybody, and I'm also not a poor man. Mr. President, the pretense in this country, the showbiz in this country, everybody talks about corruption without identifying who the corrupt is. Mr. President, who is the corrupt? The corrupt is my wife. The corrupt is somebody's husband. The corrupt is somebody's sister. The corrupt is somebody's brother. The corrupt is somebody's father. The corrupt is somebody's mother. The corrupt are our grand. Very good. First off, between the deputy speaker Jacob Olanya and the Fountain of Honor, yes, mukutambula President Museveni twali Kololo byebyo Jacob Olanya byayogera nga gamba nti tuli wano, yes, we've come here for a show, ne tugenda kubeera nga tuddayo kubeera nga tukola ebintu bineno byebimu. President ebigambo byayogera biwudde bulungi nnyo nga gamba nti nze siri corrupt, siri muli wanguzi, naye nina, yes, nina ensimbi. Naka quote katunonyo kenjo kubeera nga nkwa, hypocrisy is the audacity to preach integrity from a den, over yes, a den emubeera empologoma of corruption. Bishop,
ebigambo biwide bulungi nnyo akakiiko kafande Edith Nakalema Lieutenant Kano yes eddoboozi eryo kaaliwulira litya katya erya Jacob Oulanyah deputy speaker right honorable of course kaaliwulira naye ate deputy speaker right honorable Jacob Oulanyah naye waddembe okubeera n'endowooza that was his opinion yenga okay. Newankubadde tiyagamba nti obukiiko omukulu bw'otaddewo oba bino bitukola byansa kubat ebirina kye bigenda kuyamba naye nga ye alina okubeera n'endowooza ye and first of all bw'agamba nti who is the corrupt the corrupt is abantu abali maka gaabwe do you want us to get there really so nze ngamba ekyandibadde kyetaagisa nti fenna twenyigire mu kulwanyisa obuli bwembi. Do you think this was just a mere show kugenda for showbiz kujagolingamu working out actually the whole activity nga bwe yakyogera deputy speaker yes ndoza ye era nga bwe nkugambye nti eyo ndowooza ye waba yali ku showbiz for us who are not on showbiz okay for us who are not you didn't go there for a show no it was not even a show okay. But it was a sign to show that there is willingness okay what was willingness nti waliwo willingness nti bannayuganda benyigira it's a sign to show that there is willingness of Ugandans to fight corruption okwegatta wamu bonna okulwanyisa obulyake so that Uganda ebere corrupt free kekali kabonero okay kali kabonero nti waliwo willingness kubanga of course labayo anti-corruption work yategekebwa yategekebwamu sente bannayuganda beteekamu sente zaabwe ne bava gye bavudde baawulira omulanga ne bava gye bavudde baava ewaabwe ne bava gye bavudde ne bakuŋŋanya kugundi ku Constitutional Square ne batambula paka Colonel Independence Grounds on their own money government teyateekamu sente ebyakozesebwa byonna byava t-shirt zava mbitongole aba akugamba abantu abava mu kitongole ekyo beba the ones who printed themselves t-shirts okay so tewali nsimbi yatekebwamu ekyo kiraga nti bannayuganda bali willing okolagana ne Lieutenant Kano Edith Nakalema kulaba nti bamalawo obuli bw'enguzi tugende ku response za President Museveni yavayo natutegeeza nti yes ayinza okubeera nga corruption oba obuli bw'enguzi abumanyiiko abali b'enguzi azaawulira bangi naye talina evidence bannayuganda statement abamu ne bagitwala bulala nnyo ne bagaba president ayinza okuba asiiga kazigo how did you perceive that era n'akakiiko ka Lieutenant Kano ensonga ezo kazitwala kati The fact that I don't know obagwa muliro obyo banze na muliro obubi but I know nti basically kyali ategeeza nti abali b'enguzi abamanyi but they have to be processed balina okuŋŋanya evidence obukakafu obumala bakuŋŋanya obukakafu obumala then they prosecute them. In fact, wano wenjagala okubuuliza. Mbuulirayo omukungu wa government oba omuntu yenna gw'omanyi eyali enguzi n'abeera processed n'atavunaanibwa. Of course. Wabawo za allegations ate era zesitasobola kubeera nga mpisa kumpewo for professionalism. Yes, yeah. Allegations zibaawo. Now the fact is Nemurisha from cabinet bannayuganda batandise dda okubasonga ko nti ono no president bwaba akomezaawo nga wakamala kubeera nga tutambula against corruption the voices from the ground ziraga nti nawo kikola ki no hey, I can't say because the allegations tebinagenda mu court the fact that tebannaba kubeera processed oba bakyabakuŋŋanyaako obujulizi obumala okubafuula nti bali okubayita abali b'enguzi oba nti bakenuzi at the moment tetusobola kugamba nti bakenuzi not until proven yes not until they are proven so ndoza mana ngamba tuwe investigation for benefit of a doubt
Because you know, you are investigating a kuwero or what money. You investigate because you don't. Abambe basonga moro ne president we yakomeza onga baziba basonga muncho. No. Ngaro allegations. Don't you think it's right of soka at the core Bali? Investigations tani kokole obazikolebwe. Na yenga ozocho muntu wa Bali olokubantia abantu bogedde. Don't you think it's right? You cannot put someone aside because of allegations. Those are rumors. How? We are talking about the president actually, really. Bishop, okuteka will to fight. President Okulagant is willing to fight. Again, yes, Madam Musonga Mwani kakati, that's a card deco about to tell Gundo. Do you think no come out? Yes, he's willing to fight. And the Chomoksomurunji, corruption in Uganda, he fought publicly, and that's the good thing with this NRM government. Ntibulichi intucho na chukolewa musana. Chukoleba muru jude. Yenso ngaruachi, tuino uchiko mparlamenti, book committees, zivera zichekinga, agency zizi niendala. Okay. Irani wabama uli nchuwa na mumuvera yo. Okay. That is all fighting corruption. Okuteka waka chiko, kalefunanti, kanoidis na kalema. Aoko naona kuongera mani. Mkuongera fighting corruption. Nga kakwatagana n'ebitongole ebiriwo according to statistics zira ganti of course tuli erimu kwaga mawanga Uganda agachasize mu bukenu ze kifo kya 19 era tulina obubonero butono nnyo okusinza ku Transparency International batusengekera wala olowooza okubeera okugatta kanti corruption work ngaate sina statistics yonera ziraga nti Egwanga, you know, President Wati, ya kuwemila mwa kutambula, enguzine kene obane gwao. Do you think chino china impact ya chikola, okuwela nga obuliwe enguzibu kene la mwagwanga, okutambula obutambu? Orokumanti, obuliwe enguzibu ya Vatikani, tebogeru wako, tachitegeza nti bo, tebaina namba mwagwanyo, so, basically, tewali watalibu liwa mwuzi, neku mwulembe gwa Yesu, katimia kama. Okay, ne waluo busuka? Busuka, wali mchifo cha chukumi, katoro wosu se. Because of government, only much church could much to Catalan was an amount. But over there, I didn't behave your putan. Over one over two in a Bulimaka Transparency International ranking and over one over Tonengu Zimpiti. No, often over one of Bunji, of course, among a Genjanga Ratchet Transparency International, Tesoka, Ratchet ranking efforts at Tadde, Mokuranisa, Ovuliak, Ratchet Zotazo Gerako. Ye bakola research eyo nga basinzi omanyi bantu bana bakola research buli omu aba n'ekigendererwa ki so we don't know babeera basinzidde ku ki who do they consult here what kind of feasibility study do they do okay so goloza okutambula obutambuzi tusobola okubaako ekinyalo kye tukola no leka gamba nti okutambula obutambuzi it is kwali kujukiza bana Uganda nti obuli bwenguzi fenna bubunanyizibwa bwaffe. Okay. Bubunanyizibwa bwaffe. Ekyokubiri, nkugambye obukiiko buno bwe buli committee za parliament era kyovula nti zibeerawo ne bayita gundi gwe zino sente bazikuwa tuwembalira yaazo owaherese zino sente lwaki tebazikozesa bwoti n'ozikozesa bwoti ekyo kibeera ki kubeera kulwanyisa nguzi. Okay. So basically the government you okutambula obutambuzi just enkola ezenjawulo zitekebwawo efforts nyingi nnyo government zetaddewo kulaba nti enguzi erwanyisibwa naye naffe fenyini ndowooza tubadde twesuuliddeyo gwa naggamba nga tulowooza nti obuli bwenguzi ndowooza okubulwanyisa bw'abantu ba lubatu bokka be bavunaanyizibwako naye naawe ekyokugenda mu ddwaliro notafuna ddagala oba ne bakuguza eddagala erya government nota waba kibi obanga encouraging corruption no genda mu pharmacy nga eddagala eririyo diriko UG chokera still no kwata sente noziwayo ejo kibi no genda mu dwaliro lya government oyino okulaba omusawo oyo wamusasula okay wa government chokata okumulaba no wayo no sasula sente nawe mwenyini you are encouraging corruption really so nze nanoze nti okulwanyisa enguzi buvunanyizibwa bwaffe fenna tuleme kulowooza nti waliwo abantu abolubatu abatono yensonga lwaki really yensonga lwaki definitely kano Edith Nakalema abayise olwaleero abajjukize nti bannange when you are there
na mwuruhani sengu ziku platform zize muliko. Okay, because they are, you are the first estate and you hold a very big good audience. So mwuruhani mwuruhani bwafe fena fena. Echo cho bana Uganda banange muleme kuloza nto buli bwenguzi bono bwa bantu bono nenda na fena owa traffic akukute ozizo musango mugambe charge me oba ntwala mu ntwala onvunani ne bwo muwa senti goma nyine encouraging corruption nawe obera mu chamu. In fact nkubiza abasirikare bana traffic abantu bana aba wa senti mubasibe. Mwasiwe muteka kempi ngo mwasiwe mkaba wada kuwa senti. Atenga not, alimu usobi. Noti msambu, mnana msambu tano, noti avili msambu, asatu mwenda. Noti msambu, mnana msambu tano, noti avili msambu, asatu mwenda. Kwa geno kuwela anga, oita. Produso uja kuwela anga, nto watela kesimu, batogele, namba jiba ino kuwela anga, baku wako. Wabaja kuwela anga, baita. Na, ok, na mwetufune kumarobo ziga, mwaku ndoza za mwe. Walwona, ok, I'm called Clemson of Kasubi. I'm asking that man to tell me if Museveni, my name is Bishop, not okay, that man, predicted well in his okay, choosing cabinet ministers this time. Nebe gabi yoko esiza nezo yoruzungu, we miss, yoko esiza wicham, predicted, susubi, okay. Yet he even chosen Majezi, who has not yet done anything to his people in Igara West for more than 10 years, really? Oyo wa Igara West. Okay, what about Kahinda Otafile, who showed it in Parliament? Simani chicho wa de. Otageza, yes, now wakubwa simo jakuwe ranga. Oito, kwa bali ku Facebook, yes, search is Eve David. Oh, no, okay, you're insulting. No. Matovu Charles, MP to Bibu Silo South Constituency, watching People Power, our power, Mission 20, na ate. Okay, hello. Hello, Sebo. Nange went to Sebo. Njogira kona ni ero since the wasse. Nde bangira juma musiwa na chiji ugomba. Sebo ne waito otyo rogwe. Erali eriyo. Kale Sebo. Genda maso Sebo. Omwami ngoli na ye. Mulamusiza na ye alinga atali mu Uganda. Lwaki mutunuulira enguzi yowa poliisi? Ng'abasajja bali esene ne muba ntwalwana. Abantu enguzi mu Uganda mugezaako bugeza kukola katemba. Naye baabi omukulu oyo. Temukutte bubi naye alabika atali mu Uganda tagimanyi kyetegeeza. Kigaa tagimanyi kye wetuuse mu mbeera eyo. All right, call us seven. Ave gomba batula vile. Maja kuwa tuwa mkubi wa baba kubi wa masimu wa baba. Na batuwe endoza zabu. Kuchichi choroza ku cabinet mpia one. Sako no kula nisolu wenguz. Hello. Eda TV to collect. Yes, sebo. Mzee Sempala France. Yes, sebo mkubi Sempala. Sinzi de watatu. Mutu mbe chini nyari go. Yes. Maki nifaga wa municipality mwipanga ya. Yes, sebo. Manye okulwanyisa enguzi buli muntu manye enguzi kyo mu Luganda olutuufu enguzi eringa bulwadde bwa siriimu tewonawa buli oweerako buweezi nkale ate omwami enguzi yegyayogerako yanjawulo nyo neeri mu Uganda nguzi yakika ki eri mu Uganda ekirimu tewakitanuuza na nguzi olulimi olutuufu nguza gwandibadde buli ake kubanga enguzi guno busele la guno kwa wabu traffic. Ansolo kukizi ganyanti nguzi kwa wabu sustainer nyichiri kosa. Mkuru Sempala, abo basajja, si busajja. Na ye okuba sente zigendo kolo lukudo wabu tindo. Echi chiba wabu kubanga kitegeza. Sela na yunga da tufili bus service ya kutatujifunia tenga sende tuwa zimwira. Tuwa wabu solo, na tuwa da tukolele services. Chukate kati tuzifunia kitegeza. Tuwa tubidwa bubi wa sosi nguzi. Nguzi tenze mkulaba ukuwa nguzi ya nzo kutakosa. Kwa kubawa ukuto mtafiki na kuwa tanga to ina katala kumoto kwa bichuwe mtu. Yagisele mstinga ba mnaweza katena wako seruwa ninyo. Ok. Mkose ba. Na hiyo nukwe mzo bubi obuli mkwanga. Kati kubuka suga, bobote ya kwa suga kote jingo ula ganti ya nguzi nchitu chitono kwe chitio. Nchitu chitwa chibi nyo naenga. Echiri mu Uganda bubi inabuli yake. Ate chibi nguzi ya niwa nisidwa. Nyo
nti amateka kukunguzi gakwata gakwata bangamwe kati gasosola gakwata galina abagakwata ne begemaleke bali so sina gadete gasosola gakwatira wamu usanga nguzi yandi budde mu kwanga ne kati lokwa nti go gasosola gabola gakwata wano usola arewa walono chaita president mu lulimi lwa court omuntu alina nguzi ne bamukwatira mu musango olwo kyokka te omwana ajja mu mbeera yemu kyokka leka olungi naawona omwana n'akwatibwa so ebyo tunuja bisibawo enguzi tusaba nti ndowooza gavumenti eno erina mmala kuvaako enjoka tufuna enkola ennungi y'okulwanyisa enguzi nga twekoledde amateeka tembala kutunda ekirinnya lyo gyempangaali kale mukulu sempala tukufunye bulungi nnyo uja kuwa tuwaya wakuli wa masimudoza wabili obomu wabandamu kiso kubela nga wakaitufu nendoza zawe tongere okutegera la kubichi biyabaloza ngabo wanansi okay abali ku Facebook say ujaje ume please tell that man inti chenye anja chiso kakuvu nda mtwe okay yogela mkarabos alright no miss out messages jaku ya ngansuma okay Rule Joseph ogamba yeso since de matuga ogamba nti kitufu president Museveni yabaye kulwanyisa nguzi naye fewe tusekerera wali nti abantu abamwetolodde bayinza okubeera nabo nga alina okubacekinga yes fe abe matuga amaze emyaka egiwerera ddala nga yatwerabira tulina abantu abaalwana naye okumulaba obulabi okwogera ku nsonga zaffe bye tulina okubeera nga tukolera eggwanga byakwetoola bwetoloozi bantu bakusaba na ssente okay Rule Joseph nsonga yetuse ja kumpa omukubi w'essimu omu yekka halo sebo halo yes sebo nkulira bulungi tuli ku Data TV kwoli sebo halo genda maaso sebo tukulira omwami no oyo ja kubeera ng'omuta okay bishop njagala tuwindinge up ku nsonga zinene abamu bawulidde sempale mutunde Rule Joseph agamba yes ensonga ensonga yabadde nnyo ku ba mafias bakola ebintu bonga bo banansi bawagira kibina kyenale mnoza those are part issues and you're not here for part issues tutandikire ku sempale mutunde nti tumis pressing ebigambo buno bubbi buli ake si corruption si buli bwanguzi tusiga kakazigo ya sugar coat Tewali wo kazigo katusigako ne ate era ne mu Luganda tewali wo kigambo kibaita corruption mu Luganda tekiriyo obubeera buli ake yinza okubuyita obuli ake yinza okuyita obukenuzi okay so but tetuli mu katemba yatwanguye ko yes tetuli mu katemba katulwanyisa enguzi y'ensonga lwaki akakiiko ka lefunati kano at least kagezaako okulikavadinga milioni 15.7 okuva mu bana abantu abatwala abantu ebweru nga bali azamanya abantu ebweru afadhali zo sente baazi bajjako ne bazidiza bana Uganda abo be bazijjako ate ne batabatwala wabweru ate era wesanga nti at least milioni 7 zaali returned to consolidated fund zaddayo mu treasury so basically wante tuli mu katemba abantu waleme kulowooza tuli mu katemba tuyina kubeera just very serious government obuli bwenguzi fenafena bwetukwatako kino ekya road fund omukulu oli kyayogeddeko nti bali asente z'enguudo kyetugenda okukola kiri bwe kiti tugenda kuteekawo baraza okay nti tutunulidde budget ya Minister of Finance but it is a center za lugudo bwo tunebwo mu district bwo tujanga tubayita tukuba olukiiko nga tubaga banne but it is za kaumbi kalamba kola ku lugudo no luyita wano ne wano ne wano ne wano ne wano namba nambera nga mukimanyi okay so kakati bwaba tebalukoze muso muyina eddembe lyabwe bange okusoka kupininga bakulembeze ba district owumbe yes ate n'ekyokubiri bannange n'abakulembeze bano abalonde mu butuufu nabo tebatuyambye tebatuyambye nnyo babeera ku nsonga ndala nnyo zakyejo so nga ate eno ensonga nayo nkulu nnyo badde kujimbira buyimbirizi nabo bandi badde bakwatira wamu ne bannayuganda okulaba nti balwanyisa obuli bwenguzi so abakubi b'abasimu abawala ba Delta TV bannange mwebale nnyo mwebaleddera okuba nti mutugoberedde okuva we twatandikidde nakati ate nemuteekamu airtime nemukuba amasimu tumanya wewe tulina okutereeza nangeri kiki ekyo tulina okugenda mu maaso so mbasaba mwenna
mwegatire wamu mu lutalo olw'okulwanyisa obuli bw'enguzi wonna wonna w'oli tandikira makago w'oli tokiriza utokiriza nguzi kutandikira wo tandikireyo gy'oli ogende okuba esimu yabwerere ofisi ya Levnatkano iti Kalema eri open ate nakati era gye bali mukola so ba receiving a complaint sizoka buzonna ate da nebazugobera nebakundira so nsigadde ndi kantunde mu kamera nsigadde ndi Bishop Samuel sande Bishop Samuel management ya Delta TV mwebali nyo mwebali ddala alright yeah Bishop Samuel waloge mukwano gwange nyo lwali of course lubalu nyo nene akantu katono nyo producer nga nsibula bana Uganda wala akantu ka wabula president kati yes full figure atanise okubera nga tisatisa baname producer katonye kugenda sembeza yo ddala abantu ngenda basi bulando za full figure tegujja kubera muze mulunju tisatisa the fourth estate no way producer akanto jja kubera nga ukaba wata 10 na mpera abantu 10 ne saba saja kaba kwa wangu teba tisatisa muno bavu matiri musi nabe bintu mugeko enkuliya tingentalo nsima yibiki ebyo na kasa kubikala kuri taka saja sikata ya kama ina kakazi mare mu program baba bajita simanyi bacha kudota tv tumani ni program simanyi bajita baba bajita bacha sijimani zebere ku facebook mira ranku mira bisheza tumani mani ndo sema simanyi bo wan mana bajita simanyi abo mu mtano yo mukusaja yani kavuka no sina msaja kavuka kaningwa muzimu kunamba hii namba hii I'm going to go to the house.